Hello? Owagatalinda omusumba wa House of Prayer Ministries gwemanyi obulungi Pastor Bujjingo alundiddwa bamukwata mundu abatannategeerekeka abakubi aba abasasidde emmotoka ye amasasi kitegeerekeseeko nti ddereeva we afudde. Pastor Bujjingo yaddusiddwa mu ddwaliro e Mulago gy'ali, embeera isinnungi naye ng'akyali mulamu. Ebisingawo tujja kwongera obikutegeeza, tukyagezaako okwongera okufuna ebirala. Abakulu waggulu eri bakyayogerako n'abavunaanyizibwa ku nsonga z'obutebenkevu okwongera okutuwa ebisingakaawo. Naye ng'agaakagwawo Pastor Bujjingo abatannategeereka bakubye emmotoka y'amasasi naye negamukwasizaamu, ddereeva attiddwa naye ye akyali mulamu, naye ng'abasawo e Mulago nabo bakola ekisoboka okutaasa obulamu bwe. Ebirala tujja kwongera okubikutuusaako, katwongere okufuna ebisingawo ku bino. Naye ekyo ekifaananyi ky'olaba ye emmotoka ye, bye biriwo bwe bityo. Nkola ya masasi. Tubadde ne lw'omushana wano ng'agamba nti kaakati embeera gituyino birabirimu era nga nkubamu tooki, naye ne program tenaggwa, tetulaba ebiriyo ebyo ebitandise obutatambula. Muhoozi obudde bwonna jja, ndi musumba ayogera amazima. Ne bwe ndiba nfudde mu nsi kyekiri nzijukirwako, nziramu nkujjukize bakukuba ekibooko bwe eri kunoga ogambe nti nyaba Bujjingo yangamba. Yes, ndi nabbi naye ate kino tekyetaaga kulagula nnyo okusinziira ku bigenda bibaawo. Funya akakisa akabawa ku magezi abagaagala mugatwale. Abaana abatudde siniya 4 tewali nsonga lwaki bagenda mu siniya 5. Njagala ombuulire siniya 5 ne siniya 6 kyezigasa. Mbuuliza kuliraanye, siniya 5 ne siniya 6 zigasa mu ki? Osanga omwana nga amaze siniya 6 bw'aba waakukomaawo ne ku serenati bamuwa kusiimuula, alonda bukoola, kwonoona budde. Siniya 5 ne siniya 6 ngoli azimazi omubuuza nti kati osomye eki? Ndi sinna kyensomye. Kaakati olwo ntegeeza ki? Ntegeeza nti ensuwa yatuuka si yakusoma mulambala. Abazungu baatukola bubi nnyo. Muntu asoma mulambala diguli n'agijjayo ne mulya pate ne mutandika okukaaba nga tasobola wadde okugata akameeza, tasobola wadde okusiiga langi diguli agireesi, tasobola wadde okuweereza bulooka ku kizimbe diguli agireesi. Kati tetusomesa baana kuleeta diguli, tusomesa baana bamunyunguke bagende batandike okusoma ki ekinaabayamba mu future. Buli mwana eyatudde siniya 4 okuvaawo kati muteeke mutendekero erinaamuyamba. Ekirungi bw'ayitaawo n'agenda mu bwannansi, bw'ayitaawo n'agenda mu bubazi, bw'ayitaawo n'agenda mu buzimbi, bw'ayitaawo n'agenda mu buweesi, ebbaluwa jajjayo yenkanankana ne gina emyaka ebiri egyonooneka mu 5 ne 6. Mbuba oyagala piikinga amagezi. In other words, fees we yatuuka abantu batunda bibanja, abantu balya looni n'osasula obuwanana gw'obadde osasulira n'atuula ne mutuula mwembi. Kitaawo ataasoma talina mulimu, n'omwana alina diguli talina mulimu. So abaana ba siniya 4 abali mu vaka, mpeerera abazadde amagezi. Abaana mbatwale bayigokkaneka mu Uganda, emmotoka ziri ku ttunzi. N'abawala mubayigirize emirimu egyo emizito. Tomanyi nakumanya abawala bwe bafuna mirimu kasita bazuuka nti bakola emirimu emizito. Abakazi bavuga tuleera, mutwale mu driving school agende mu kitongole ekitegerekeka nga yamala siniya 4 nga siniya driver.
abana mbatwale bayige okuwayalinga amasannyalaze. Masannyalaze gavumenti eri mugabunyisa mu buli kitundu kya ggwanga. Naye awamu gatuukayo ng'abawayalinga tebaliiyo. Ate si buli omuntu awayalinga. Wabula abo abalinayo ka certificate era bwe bawayalinga umeme bwejja ng'ebuuza nti ani yawayalinga. Ali certified. Naye ateekawo certificate ye. Umeme ne bawa masannyalaze. Emirimu giri ku kyalo. Giri n'emu nnyumba ya mwe mwennyini. Masannyalaze bagacyankana na muyita mulala nga muyina abaana abatudde senior fo. Tewakyali sente ya kwonoona. Ekimu ku bintu by'oba okwata n'obwegendereza sente. Okukugendako kyangu okudda kizibu.